tugende taata mulongo waswa tukwaniriza ku mukutu taata tuludde okulabagana kiseera kiwanvu naye bonna kasate munneerabidde waliwo ebintu bya mirundi ebiri waliwo okulwawo okulabagana nga munno mwamwerabira naye ekirungi muzze sanyusa okubalaba aluwa ani Aroni Bobo byamukuttemu yasuze kyebande eyo n'alemererwa ntulumererwa okukwatagana lockdown twalaganya mpola amwafuna kasente kanabbanja twazimulekera twazimusonyiwa azisigaza aziwa abalala ino zatuuka fedi batuwa kirabika ayo tuna mobile money yaffe ndowooza bayi yabalemesa naye nga okutwaliza awamu embeera tebadde mbi sinza kukigamba ekyo embeera tebadde mbi ekimu tukikoze ndowooza ennyumba ya jjajja ogiraba teringa ndaba ninga ali e Dubai munda girage abantu bagirabe jjajji balaga bagirabe kati bwe bityo bibadde bitambula tewabadde nnyo mutawaana nebaza nnyo nini ddala abantu abantaddemu obwesigwa abantu balina engeri gye banjagadde tebanteekamu obwesigwa ne bankwasa obuvunaanyizibwa obutali butono ate nange neeyamu okubutuukiriza abantu abasinze endowooza obutawulira bulungi gye ndi ebantu besinaba kuwa budde nti olumu mbeera nzijuzza oli nampeereza message nendwawo giddamu naye olaba nga message yo nduddewo giddamu tojjako kigere yongera ompeereze lwaddaki tujja kukwatagana tujja kwogera naye nga siina mutawaana abatamanyi yenze nsubuga waswa kkubo siina mutawaana eryakkubo ate lyavudde erinnya lya kkubo lya mukama wange jjajja Kawumpuli ye Kawumpuli kkubo kati sisobola ate kweyita Kawumpuli wabula yenze kkubo emirimu gitambula mirimu mirungi obali kujjanjaba abazzukulu jjajja abajjanjabira ddala bulungi tetulina mutawaana sinza kugamba tulina obuzibu weewaawo kakati bangi nnyo naffe era abatutawaanya nga bozze nti tubadde tukola vidiyo nnyingi naawe waliwo vidiyo naddala eri yasookera ddala abantu mu kifo ate ekyokkuba ku nnamba yobakubira ffe abamu ne tubaweereza naye nga kwegamba abazzukulu bangi abali emitala w'amayanja abaava e Uganda naye ng'ebintu bigaanye ng'okyali awo wennyininyini nawuliddeko nti abaana baffe babagobye Abu Dhabi bali mu kukaaba bali mu kulaajana tebafaayo oba olina empapula oba tolina wabula bakutikka butisi nabadde biraba ku social media amawulire nengezaako okontakitinga ninayo bazzukulu bange bakuba abalenzi nembabuuza ki ekigudde mu nsi nga bintu sibitegeera ne baŋŋamba nti waliwo emize egitali mirungi bannyinaffe gye babadde bakolera mu ggwanga eryo kyesinaba kufunako obukakafu naye nga bwe batyo bwe bakiŋŋambye nti kyekyavuddeko obuzibu batuuke babagobe mu ggwanga eryo naye ekigambo ekyo nakyogerako osobola okuva e Uganda embeera obulamu nga bugaanyi n'osuubira nti mu kutuuka e Bulaaya ebungereza oba mu Amerika jakuba osambye akajja gye bunaatereerera tebakulimba weeterereze wano kyenagamba n'abantu nebagamba kudaalira naye Katonda wabala kubulemye okuwa emirembe ku nsi n'obonaabona ne muggulu ogenda kudaali bw'obonaabona ku nsi ne muggulu ogenda kudaaga fuba nnyo kusomooza obitereeze ng'okyali ku nsi otuuke Magombe at least ng'omaliriza naye musene zikubuze mirembe gikubuze batandise okulimbalima mbuno mukama abakkiriza alina babonyabonya talina kubona sene mirembe giri muggulu bamukisa ababonaabona ku nsi oba abaavu kuba obwakabaka bw'omu ggulu bwabo tekisoboka ale pasita ayagala gwaboga yabbe tekisoboka wetereze kyo n'olwekyo nawe mwennyini omuntu andaba oba ng'obonaabona e Uganda ennyonyi togirinnya gireke oyinza okuba nga teweetaaga kugenda Dubai Abu Dhabi
olina kweterereza wano omuntu abonaabona wano nebulaya bona ogenda bonaabona wano obanga olinawo emirembe ngaonoonya kugatta ku kyokola genda ebweru ojja kufuna kyoyagala naye wegibanga emirembe gibuze wano ogenda ebweru ogenda ddaga abantu badagirayo naye nga bava kyetagisa ki omuzzukulu oba omuntu yenna okwetereza sikimanyi muntu kyeyeetaaga wabula buli muntu yeetaaga kwenoonya neweezuula gweoyinza okulowooza nti ekikubonyaabonya kiri mu ssabo nga tekiriimu oyinza olowooza nti ekikubonyaabonya kiri wano nga tekiriiwo wano ogira bwereere ate ono obeeze nsobola okugamba nti jajalaga nti kikuzunze oba ekikutaaze kikudaaza ddayo olina ebijja byewammwe nga gwe byakumalako emirembe kyova olaba nze nvumirira nnyo abantu abateekawo emikutu mbubaddamu birooto bw'oloota ng'ogwa mu nnyanja kitegeeza nti waliwo kino bw'oloota Museveni kitegeeza kino ebirooto si bitontome ebirooto si bikwate ebirooto buli muntu akiroota okusinziira ku mbeera gy'abeera alimu ebirooto buli muntu akiroota okusinziira bw'atambula n'embeera y'obulamu bwe so si nti kikwate mbu wendoota nga ngwa mu ttooyi olowooza sente mbeera ngenda kuyola buyoza ndi akulimba buli kirooto kiba nekitegeeza n'olwekyo nze abavunula ebirooto sibakkiririzaawo olina kuloota ekintu n'okyetegeera okikulemu otegeera ddamu osabe yajja akikuddize oluvannyuma okitegeera naye bwekiroota notakitegeera manya negogenda okubuulira naye tagenda kitegeera oyagala okukakasa nti abaddamu ebirooto bazibu nnyo kibuuza abantu basatu tebasobola kuba na ansa emu bwe bayabeera ne ansa nga y'emu kitegeeza naawe bwongobo bwe butono naye wandibadde okikoze eki wandibadde okitegedde so n'olwekyo muleme kwesigama ku birooto oloose ng'ozimbye kalina ennungi n'olema n'okukola mbu olwokuba ogenda zimba kalina ne musaba omukisa bw'obanga ogwagalayo olina kugufuna oddeyo ogufunire gyokola ki gyokolera naye obwo omukisa omulembeke mbu bagukuwadde ogenda owegalire mu nyumba ojafuna ogenda zijjawo ngena ffe nnyini ntukeera kukola nze n'abanoonya obugagga temunkubira ye ate banankubira ku kinze sikyagaba namba ya simu sigaba bakunoonye bunoonye noonya oyo era abanoonya nantuuka akajja kumanya nti n'okuwona nsobola omuwonya naye mbu namba ya simu sikuwa sigirina kati abazzukulu balekeredde bwoti nati abantu bakijjeemu bubbi abantu bakijjeemu kubba bannaabwe nze sivangayooko kujja ku mikutu gya mpuliziganya mbunzize kunoonyaako balwadde nedda sivangayo kujja ku mikutu gino nti noonyaako benzijanjaba nedda nze abantu mbalekawo na wano nga bayitiridde obungi n'enziruka kitegeeza nti sirina nnyo bwetaavu wabula ekinnuma be bantu baffe okubeera nga badaaga kyekinzijayo ndooza naye nakigambye kyekindaaza eriyo omuntu nga bwongolo bwe buganye okutereera bwe yeekoona nakubira omusawo bwagira nakubira omusawo bwaloota nakubira omusawo ogenda kukuŋŋanya ddi sente ozifune ate ngaebyo ebizibu ebituuka ku bantu mu bulamu bw'ensi kkirizaako obwolumu nti sente oyinza okukola olwaliro nezigaana enkya n'ozifuna kkirizaako obwolumu nti olwaliro osobola okukola kyokola nekigaana omulala nakifunamu nabagamba mukyuse ebyokukola kintu okikoledde emyaka 10 kiganya okuyita mugenda okola eki kifeeko genda okola ekirala omusawo guno mbuuzeemu ntandise okukola omusawo lubaale nga nkutte ng'abantu bangi lubaale yabakwata dda kitegeeza nti eriyo abataateeke bateeke bafunamu ekyo beera musawo noonyayo omulimu omuki omulala omanyi lwaki singa tewali musawo wandifudde tewandikoze kola n'ekirala bwobanga jjajja gwagaba omukisa era ng'okakasa nti ogwa abantu bagenda bafuna gwe bwotandika bizinensi ofa balabire ku yiyo tandikayoemegajja alina ddala y'amatawali naye munnange bw'otagenda kusaawe mu kitundu togasanga olw'ensonga amatange gakola ki ekyo kyekigenda okutuyamba mu nsi muno kobeere musumba tekiwali kikwesibya mu kkanisa kati sawo n'abasumba bali mu kukaaba abaziga mu kkanisa bazigala mbaga mwali mutusumbira bwereere kibakaabya kiki so tugambe nti ekibonyaabonya be tuyita oba abalyoyi by'emyoyo beeyita abasawo abaganda abamu kuba nti tebalina birala bye bakola kyekivaako okubba abantu
lwaki omusabe sente nyingi nga mutufu go badde oyimiridde nekyatasobole nakugamba nkisobola nze tewali kinkwasa nsonyi nga kuwulira muntu kyekisobola era omuntu mugambirawo musajja gyankubidde essimu naŋŋamba jjajja olinayo akadagala kezoosiba mu katimba bambi wanaabaana byasonyiwe aye simwogedde erinnya olinayo akadagala kezoosiba mu katimba neŋŋenda okuvuba omutima bwaleta ebyennyanja binnya sikalina waki ananzirako ekyananjogerako naga nti omusajja nampa akadagala akaleta ebyennyanja nanziba namugambye nti eriyo bakayoola nga ye buli kyoleta akikola ki akisobola nja kunoonyaako nja kukubuulira so n'olwekyo mu mulimu guno gw'obusawo tetunoonyaamu ssente buba buweereza buno buweereza bwe ziba zizze n'ozifunamu bako wozikola ki wozissa olw'ensonga nti buno buweereza omuweereza yenna atuuka ekiseera yamuwa obuweereza n'abumukola ki n'abumuggyako singa ekituuka ekiseera yakuwa obuweereza n'abukuggyako mu ngeri nyingi bisobola okuvaako oyinza okulwala jjajja ne bagamba oyinza okulwala tokyasobola kutuula kuyita lubaale nga takyasobola kutuulako ogenda kulyaki okitegeera oyinza otuuka ekiseera n'obeera nga gwe mwenyininyini atuulwako emyoyo nga tokyasobola kutuula ekyo kireera ku kyabulwadde oyinza okutambula n'ova mu kifo n'ogenda gy'olaze nga teriyo bakumanyi onoolyaki ekyokusatu oyinza okufa bw'obanga ofudde abaana bagende batandike kujeera olw'ensonga nti sente mwali mumanyi kimu abasawo muweerera abaana bagende ku ssomero basome buno obuweereza katonda yabuwa ggwe tagenda buwa mulala bw'anaabeera abuwadde omulala naye ajja kugenda n'ebibye ajja kujja n'ebibye nga naye byasobola okukola waliwo omwami yali awo kabimbiri taata we jjajjaawe yakyusanga omuntu ng'amenyese muno mu kisambi ng'asiba wano eddagala n'alisiba na wano ne wawona wano ne wamenyeka najjanjaba wano okitegeera oyo jjajja n'afa jjajja bw'afa omwana yaddako mutabani we n'agezaako ng'asobola kukyusa ate ekiwundu ng'akyusa ekiwundu n'akijja awazibwa tasobola kijjanjabira n'akizza wasobola okukijjanjabira kati ate ono omwana aliwo yasobola kimu kyakuyunga ng'oliwo togenda wuwe ate kati ye okukyusa ekiwundu n'okukyusa obuvune takisobola kitegeeza nti amaanyi gagenda gakola ki gakendeera okusinziira ku nkuuma n'enteekateeka y'ebintu kati gwe olina okukolayo ebintu nga si nsonga obiteeseteese otya omwana we asobola okubifunamu si nsonga obiteeseteese otya omukyala we asobola okubisigalamu tuleme kubeera na bugagga bwetugenda kulyako abantu baffe baleme bufunamu bagambe nti neba naye omusajja gundi nga yali mugagga nenafa n'abaana be ne basigala nti balina yadde akantu bajeera bujeezi ekibaleetera okujeera eneteekateeka yaffe enfu eri abantu abalala nga balina ekiteega kyabwe ekiteega bakibira n'ekituli mu nnyumba wekiyingirira naye nga yalema okubuulira abaana nti temulwaniranga ennyumba wabula muddaabiriza ngaekituli kino ekiteega kyaffe wekiyingirira nitufuna ki nitufuna ssente abaana ekiteega kibalage abaana kwatako omukwate mpolampola nga nti wano olaba mwana wange wenkolera kino olwananga n'ofiirawo ne guno omuti tebagukolanga ki tebagutemanga kubanga abaana bagenda lwanira ssente nga omuti awava omukisa nga tebasobodde kuguddaabiza n'olwekyo ebintu si bizibu ebintu byangu buli muntu katonda yamutonda ng'asobola okufuna omukisa mwabaloga bannammwe nammwe era embeera gye mulimu yeeyo yakuloga kubanga omuntu omuloga agamba ne munne nti nja kutundira empale enkwavuwaze gw'otuukira otunda empale obeera okyalinaki kitegeeza nawe obeera oweddemu so n'olwekyo muganda wange tewaliyo bintu birala by'amaanyi abantu tubajjanjaba niye abantu tubabuulira ekituufu kino kyoyagala sikisoboka lwaki gweoyagala ennyumba ogigobemu mujjawo na buli mukazi anajja n'agiyingiramu affe lwaki gwofunira wange abantu bafe abantu tubabuulira amazima ze tewali kiŋŋaana muntu mubuulira amazima nina n'omwami ali ttake yampeerezaako ssente ng'azimpeereza olwamubuulira amazima nti ensonga wezijja gisobola
kubanga yali nzibu era nanga nti gwasoose okumbulira amazima baana sente zange baziridde naye tebakikola ekintu kyeyali yagala kyali kiki kyali kizibu n'olwekyo mu ssabo tugendeyo okusobola okwezuula kiki ekinnuma ate newange bwoba tolina nnyo ekikusumbuwa tugenda bwoba tolina nnyo ekikumazeeko mirembe kireke tugenda nze tonkubira simu kumbuuza nti naloose jjajja naloose nga nkola bwenti nyinza okulwawo okuddamu olw'ensonga waliwo afa gwe njagala okuyamba amaki amangu gwebyo bikyali mu mutwe tebinatuuka ku mubiri kyokka twaliwo lyatuukidde kuki ku mubiri bamugoba musango gumutwala yeetaaga okukola nnyo ogusibe okole bwoti ogusibe basebo ne banyabo njagala bategeeza okukola ku nsonga y'omuntu neetereera kwewaayo kulwana olw'ensonga nti abantu abamu batuweereza ssente nga n'okubaawo takola ki taliiwo era oyinza okwesanga ng'abantu batono nnyo gwe baweereza ssente olinazikuweereza n'akwata ku nsonga n'agikola nga toliiwo batono naye abantu boonoonye omulimu guno ogw'obujjajja naye nga bagwonoonyerwa amaddu kasita gayitirira okubeera amangi ebintu bingi bifa so n'olwekyo nze sirina namba ya ssimu so mulongo waswa njagala tutunuulire ku bazzukulu naddala babeera emitala w'amayanja be basinga okubeera n'okusoomoozebwa nti abeera mu nsi etaliiye nga be twogeddeko abali Abu Dhabi be bagobaganya newankubadde abamu bakola emirimu egitali mu mateeka n'ate waliwo abagikoleddeyo emyaka nga bo tebabatikkanga oba kubakomyawo baganda baffe abamu bali mu nsi ez'abazungu visa egaanye emirimu tebakola empapula bikyagaanye waliwo omu infact yayogerako nangamba mulongo waswa kino akisobola neŋŋamba nja kimwebuuliza akuddemu awo kuba ku mukutu abeerako ng'alaba kati nyinza kugamba ekigambo kya mulundi gumu muganda wange nze siri katonda era siyinza kugamba nti ayagala visa nkubira alemeddwa okufuna obutuuze nkubira nedda wabula omuntu bw'aba ng'ali mitala w'amayanja kola ebintu ebyo mpa amanyago agataatawo n'agajjajjaawo gumpemu obudde tompapirako nnyo kunfiirako bufiizi sente tompa mpa amanyago mpa agataatawo mpa agajjajjaawo ompa obuki obudde era omukutu kwoyise oba oyise ku WhatsApp oba onkubidde era naye kwenja okuyita nga nkunnyonnyola nti jjajja yagambye nti munange yegwe mubi olw'ensonga abala kutunda bijja by'abajjajjaabo n'olyoka odduka ogenda e Bulaaya tekikubuziza emirembe bwe sikubuulira oba mpulira bulungi bwe sikubuulira kizibu ky'olina kitegeeza n'ebizibu byo mba sijja kubisobola n'olwekyo aneesonyi akola ki asinga bwe sikubuulira nti jjajja yagambye bwati ne bwati ne bwati ne bwati togenda nange maaso nze sirina nsonga gye nsobola kubuulira muntu nga jjajja si asuusa ogikebera kyova aba neeyagala sirina mutawaana neeyagala naye ng'omuzzukulu bw'aba ayise mu mitendera egyo ng'ali mitala w'amayanja osobulira ddala okumuyamba tusobola okumuyamba nze kinkumye eno kankubuulire muganda wange nga sambala gaalubindi sambala nkofiira ate nga wojjira nonga nti oneetaaga nsobola okugamba nti wendi sina muntu gwentya nti gundi wanandaba nfudde oyo nali ezize kyova olaba nti osobola okujja paka waka n'otuukawo era omuntu aneetaaga akubire ggwe gwebawenamba bakukubire ate bwengolaba nebakubalako nyo emirembe baleke togibawa bwe baba bakusumbuye nnyo gireke togibawa. Alright, ETV Uganda tukyalineyo mulongo waswa mpola mpola atugezaako okutunuulira ebintu nga bwe bitambula. So mulongo sebo tutunuulire ku biriwo obwavu n'embeera eri mu ggwanga n'omuntu wa bulijjo. ebyo ebintu byo bingi abantu bali bubi ate
embeera neyinza obutaggwamu mangu kubanga bw'otunuulira abantu abali abo nina ebintu byenfunyemu okusomooza ennaku zino bwebiseera bino abantu abagagga bafudde obulwadde bwa covid mu mbeera gyotayinza kutegeera abantu ababadde abagagga bavuwadde nnyo kuba teriyo mwavu yali mwakeedi teriyo mwavu yali akoleramu ezo akeedi ne moolo byanjawulo waye kugamba bibuzaabuza n'olumost byagala okufaanagana mpulira moolo mpulira n'akeedi moolo ze zaabagaggamukko nga kati boolaba Equatorial Victoria Acacia kakati akeedi ze zireeta kayoola buli omu abantu ba bulijjo ndowooza ze zaabawejjere ezaffe bamufuna mpola bamufuna mpola kakati kitegeeza nti teriyo omuntu abadde akola mu bintu ebyo mu bifo ebyo bwe bityo nga mwavu naye kubanga akeedi zonna nzigale kyembadde nkugamba moolo zo zikyali nzigule ekyokubiri teriyo wano mu ggwanga yasuubirako nti essomero liyinza okwosa omwaka nga terikoze guno gwakubiri kati guno gwakubiri teriyo yasuubirako nti kereziya esobola omumala omwezi nga tekola nga teri mumisa binono byonna byakusoomooza era nze bisinzirako nendowooza ebintu bingi teriyo yalowoozaako nti omuzikiti guyinza okuggalwa okumala omwezi teriyo yasuubira nti agula takisi ye naye takisi eyinza okumala omwezi oba omwaka nga tekola nali awo juzi nentegerezaamu neŋŋamba baasi waliwo baasi nze gyensinga okwagala ennyo zino eza bbulu eza wayiwaayi baasi ezo nzaagala nnyo nali nva Mbaale ne batuyimiriza ne tumala okulya ebyokulya ne bajja ne batuggyako kasasiro oba ne mundala bebakola simanyi naye siri nnyo mutambuze wa mubasi naye kyanyumira ng'olaba bakufuddeko batufaako ne batuwa ne butoothpick nenya yayinza ogambo naye kyanyumira kati nali awo nga mbalamu neŋŋamba nti ebbaasi eno olunaku ekola ssente mmeka ennyingi ezo zeekola emaze ennaku kati kuguno omugalo oguliwo bagamba ennaku 42 wakati ebulayo mmeka twakatambula 38 tubuzayo ennaku 4 naye tetuli sure nti banaatuggula neneebuuza zikola ssente mmeka era kati oyo wezibanga nannyinizo afiiriddwa mmeka kwenkana ki be yali akozesa be yali akozesa nabo balina be balabirira kati byonna woobibalamu otunula mu butuufu embeera ng'etabula kakati gobanga ogamba nti abalogo be bakyasinza okubeera ababi mu nsi muno era bebaloga bannaabwe n'abo be babaloze kitegeeza nti obulogo weebuli naye n'okwetereeza ng'omuntu nakwo weekuli n'okubala nti nkola ku kino kankole ne ku kiri nakyo kikulu kino bwe kiggalawo nja kusigala nfuna mu kiri kino bwe kiggalawo nja kusigala nfuna mu kiri nolema bwongo bukuumira wantu watya wamu so kyogezaako okugamba nti mu mbeera eno ey'omuggalo ffenna abantu abasinga kye tulina okuyiga nti tetulina kukola mulimu gumu kubanga essaawa yonna ekiriwo kati kyandiddamu mu maaso awo nekikyankalanya ekisooka okitegeera bw'oba oli wa ssomero ku ssomero gattirako omulimu omulala waliwo omukyala gwentera okugulako emmere waggulu awo yaŋŋamba mpani mpaako ku namba yo kuba mbeera nva emigulu eyo nga nzikirira mugulako emmere nga mpaako ku namba yo nja kukubirawo nenga nti kati omukyala ono anaamanyanga atya nti emmere yampeddeko naye ngenda okuwulira nga mbulirawo nga nti sikyadda mu busomesa nja kwetundiranga mmere yange ekyo si kituufu obusomesa bwakulera naye gwe yabukozesa obubi n'otamanya nti bwe ndi musomesa ate kati kantekewo n'omulimu guno ogw'emmere kati nga bitambulira wamu bwemba ku ssomero
walinga ndekawo omwana tuyikozesa essimu nga si lugambo tuzikozesaako lugambo ng'osobola okubeera ku ssimu n'okolerako ekintu bizinesi n'etambula ku ssimu omuntu gw'okola naye olaba waliwo essimu zino zetubeera nazo eza smart omuntu asobola okugenda nze waliwo bentuma embuzi naginkubira ekifaananyi nemuga nti eyo toleeta nemutuma ente naginkubira ekifaananyi muga nti eyo totawaana okitegeera naye abantu essimu ezo bazibeeraho kweweereza bufaananyi bwa buseegu bazibeeraho essimu obanga wagigula wagiteekamu sente zo naye ogifuula ebizinensi osobola ogikolerako osobola ogifunirako sente abantu tuve mu lugambo abantu tuve mu bintu ebitatugasa abantu tuve mu bintu byetutagenda kujjamu makulu n'essabo likendeeze ligendemu nga waliwo ensonga leka kulowooza nti gyogenda bw'obanga oli mulokole kanisa nayo gipimire ku ki tumaze obudde ennaku zino zonna 42 nemabega eri gye twava nga teri kusaba wawulirayo abafu abafa nti bafudde abakuba tebagenze mu kyaki wawulirayo emirambo egibwa emisiraamu nti gyafudde lwa butasaala kitegeeza nti wekibanga omukulembeze w'eggwanga yasobola okugamba nti kanisa ziggalewo ng'ekanisa zaggalawo za katonda newatabaawo na kibaawo naawe tandika okupima mu mutima gwo nti wemambadde nsaba emirundi 5 olunaku katandike esabako emeka 2 obudde bulinyo nembukozese lwaki gwobeerawo nga buli kiseera gwatalina budde obudde bwo bulagawa nali njogera nammwe nabagamba nti omusajja yenna azuuka essaawa 11 bwobeera ozuukuka 2 manya nti weri azaamanya obudde emabega eno ya mukwano gwange yagenda okukola emitala w'amayanja nankubira esimu naga nti nze kabona akuwula ekyensanze eno sikirabanga nemubuuza nti kiki naga ntuzuuka essaawa 9 okugenda okukola bwewenyonyongozamu bwoti basi ekoze eki ekulese namugamba nti njagala ozibiriza amaaso go bwoti bwomala okugazibiriza ebintu byonna byoyagala byogerere mu kaseera ng'ozibiridde ojja kufunamu ansa ekisooka otulo tebatulya ekyokubiri otulo tebalina gye batutunda ekyokusatu otulo tetulina maki makulu tewali nsonga lwaki weebakanga ekyokukola weekiri waliwo ekiseera kyetugenda okwebakiramu ng'olieyo magombe nga tolina nakuzuukusa lwaki tokolera mubino ebiseera ng'olina amaanyi kola okuva ku makya wumulamu ddamu okole olw'ensonga nti tewaliwo kikugaana kukola ng'ekyokukola weekiri waliwo akaseera eyali agaana okusomesa kati sawo ne byasomesa tabirina waliwo ekiseera eyali agamba nti nze sijja kgenda mu katale buno obw'omubuulo bambi naabo nabo mbasaasirako abatwalanga emigugu mu butale kati saawa eno babaggala ate bo bababonerereza ddala nnyo wagananga okugamba nti nze akembiko sijja genda nze akakatale kekayunga tekakola sijja genda kati saawa eno nakatale okanoonyako ogendamu kati muli mukwebaka njagala onyambuulire nti yali aza okuseeko n'abikula wansi wa pino nga waliyo essente lwokuba tuli mukwebaka nnyo tukole niwolewo wajja kadagala wa musawo bw'okateeka ku muliro ne kanyooka kaba tekalinaggwa nako kunyooka genderawo gy'okola olabe eddala ddala kakoze babeera gambe kanyookeza mu dduuka lyo olukateekako bwoti tuyogera bulungi ne bakasitoma leka kutandika kujerega bantu olwokuba wagenze mu ssabo noleeta akadagala bantu tobajerega abo bajja kukyawe edduuka ligwe nze omuntu wasitula ebigereni n'atuuka wano ewange nina ekintu kye nagamba abantu nali ntunda capati kasitoma jange ayaga capati ye yabita n'omuganda tusanyusa okukulamu nkole ntya naga nti saagala kwezezo zawoze nkubira endala noyangwa nojayo nokanda nogimuteera ku muliro nogisiba neyanziza nnyo nnyabo oba ssebo kyokka ate wane wajjajja omuntu ajjawo alina okuba n'omutwalo ogw'okumukebera ogwajjajja ze capati 2 bwe mba nasobolanga okwaniriza azze okugula capati y'ebitaano lwaki saaniriza muzzukulu wa jjajja azze okumukolako nga nezisookerwako zaalina muki mutwalo tulekerawo okunyoma sente z'abannaffe tulekerawo okunyoma tolina nakyo ŋŋamba golese sente mmeka ayogera toyogera taata
entono ze zikole nyingi mutwalo ogulako 10 tebaguyita mutwalo sente z'abaana muziwe ekitiibwa abakozi b'emirimu sente muziwe ekitiibwa ekyo kyovuluga olwaliro kyogeregereza kyekigenda okusitula otuuke gyokola ki gyoyagala n'olwekyo oba bakuwadde ntasubiri ogimanyi tasubiri yeno gyewamala mubulaga abasiraamu gyebagenda basoma nga webanyigako oba bakuwadde ntasubiri nga gyonyigako ginyigeeko ng'ogenda ku mulimu gwo bwoba olina sapuli nga gyonyigako mirembe maali ajjudde neema ginyigeeko ng'ogenda ku mulimu gwo bwobeera bakuwadde irizi ng'ogitadde mu waleti gigambe nze abantu mbagamba eddagala lino ndikuwadde neyogera nalyo ngayogera n'omuntu jajja nabaleese wano kukola sabalese kutuula esikuwaddagalaga muliteekeyo odduuka omale osirike bwokera kumakya lifujjeko jajja bakama bange nzukusenga ekinzukusiza kukola njagala jajja musituke mugende mukole njagala jajja musituke mugende mukole emirimu jajja njagala nziguddewo okukola abantu bonna bajje banguleko teekamu omukwano ojja kulanga ebintu bikoze eki ngaebintu bitambudde ajja okuloga munno todaagala kuloga muntu nensi yalogalogadde abantu balina ebibaluma ebibasumbuwa weefeeko kubanawo oluusi oyinza okuba toli buki toli bulungi n'olwekyo abalinda sente za mama nabbanja muzirinde naye ffe newaffe teyakolaki yatuddaabiriza naye era ne bataddaabiriza eyo si enkomerero y'ensi gwe balamu emitwalo 10 osobola ogirya ennaku 42 ne wiiki kizibu kitegeeza nti enneeteekateeka erina kuba ki muffe yeyo nze nga by'abantu abalekayo n'okunoonya sente okusetulinga ku bye baali balina okukola nga bagamba mbu balinda sente za nabbanja nze waswa nga mbeerawo mu buli meseji egyanjikebera olw'okuba mbu nabbanja yansuubiza sirina meseji gyenkebera era singa yali wakumpeereza nandizeekanze bwekanzi nini bwatampeereza jajja yansaasira nannyamba mbaddewo n'abantu bange tewasiibyeko njala tebannaba kubeerako kizibu wabula njagala mukimanye nti obulwadde bwa covid gyebuli ate n'okutta bukola ki butta era onnyambye ne tutuula mu social distance kuba kati tewaliwo gamba mbu ninaanya bulwadde butta bulwadde gyebuli tebulina ddagala naye bw'obeera nga weefuddeko era nga teweetuddeko bwetuuzi owona tokkiriza kulwala kirwadde n'otakijjanjaba nga kikyali kino kiri ku buli kintu kebeere kamera eno gyentunuddemu n'ogiraba ng'erimu obutemereza gitwali gye bagijjanjabiro gikanike kubanga ejjava mu katemereza ejja kuddamu ng'etandise kuzikira naye bw'oba ng'owulidde ekikusumbuwa tuleme kweyunira by'essabo nga bulwadde bukukutte owuliramu olusujjasujja oga nti naye namulemooni ennaku zino tayogera bulungi nange kansooke mbala okuddukako ewakabonero nedda sooka mu ddwaliro njagala nnyo nzijanjaba omuntu nga ngamba nti jajja olumbe balunoonyeza mu ddwaliro ne lukola ki ne lubula automatically olwo lubeera lwawano mu nsaasi era tuba tujja lujjajjaba lukole ki luwone naye tonakutuukako mu ddwaliro okuteekako byuma wabwe nansanga mu ddwaliro banzijako omusaayi bankebera nambuza namwe abasawo sebo naffe tulina omusaayi namwe mulwala ate nze lwendwala nyangwira nnyo eddwaliro olw'ensonga ni abayandoze yayiseewo amayimbe kano gonna amangi atuukeko okundoga kitegeeza nensooka muki mu ddwaliro mufe ku mirimu gyammwe mutagifeeko gyo gijja bafaako mulongo waswa atweyanziza byonna naye nga tuwumbawumba nga tumaliriza abazzukulu bakaaba obubaka obusembayo eri abazzukulu bw'oba ng'oli mitala w'amayanja mpiriza amanyago agataatawo n'agajjajjaawo ennamba eno ebadde eyita wansi ngenda gibalekerayo togirekayo ate akati nange bagenda kuntawa gijjeeyo abantu batunoonye gijjeeyo era wenagirabayo ng'ekyayitayo kigenda okupisa bubi gijjeeyo abantu batunoonye oyo yenna anakunoonya nakozesa amaanyi ge kitegeeza ajja kuba akwagala lwaki njogera bino abantu batukubira amasimu nga batuvuma
muli babbi muli bayaye mwebanga kati se mugijeeyo era oli wakubira essimu ng'akugamba njagala kulaba mulongo mbubanga tolina maanyi nga wasuze tewewulira bulungi togimuwa nasuze sewulira bulungi nga gwe wenyininyira gwagisaba tewewulira bulungi togimuwa lwali kikusangako ng'oteredde bulungi ng'enamba ogimuwa ate nange anankubira nja mubuuza wagijjeewa kati amale kunga nti bagimpadde gundi yagimpadde tukole ku bantu abali serious tuleme kukola ku bantu mbona okuba alina ebyamusumbuyemu ne mukazi nze ndabakoowa nze nakoowa abantu okumpita omubbi nakoowa abantu okumpita omuyaye nakoowa abatalina buvunanyizibwa okumumalako emirembe nga te ebyokukola mbirina bingi nina edduuka lyange nsobola okukera ku dduuka nina emirimu gyange nina obuyumba bwange nina obuntuntu bwange bwensobola okutwalirako obudde nesitwalira budde ku bantu banvuma saagala enamba gijeyo togibawa ajagala akube kweyo eyiyo eri ku mukutu ate bona omusunsulamu ng'omuwulira tayogera na byakuvuma bino ebyokujerega olyoka ogikolaki akatalekeka oba obubaka bwonna obusembayo obubaka obusembayo mwagale nnyo obuwangwa bwammwe kubanga na buli muntu okufunako kuli mu buwangwa bwe bakulimba ne bw'onoosiramuko otya ojja kusigala nga obuwangwa bukubanja buyinza obutabanja gwe bujja kubanja omwana oyinza okwerabanga eyamalayo oli mukatuliki oyinza puli ekulengejjera eno mu lubuto naye abaana amasabo bajja gagendamu oyinza okwerabanga eyamalayo oli mulokole nnyo egwasinga okuba aleeruya naye olina ebikusumbu ebikusoomooza ebikwetagisa okgendako ewammwe n'olwekyo nga tonnaba kufa tegekera abaana balina ebintu ebibatuga kimutuga kisula kimutuga ekyo tekigenda wonera mu kereziya abaana fuba nnyo okulaba nti obafaako ononye emirimu emirala mugigatte ku gye mukola kibasobozese obutasanga kaseera kazibu nga embeera embyezze nafuna omukisa wano waliwo omusajja ayampa emmotoka togirabye togisanzeewo ye oba tujja kuyitira wali ngenge njikugiremu mu katimba enyirira bweti eringa omusota yakuwa kwebaza gimpa kunebaza era wakwayagana okwogera amanya ge naye mwami yali Canada yange emotoka njikuwadde yajingulya ayagala kuntikkira eva eri ejjeeno ne mugamba nti nedda ejja kutwala sente nyingi musasire ku bantu ababawo ebintu lwaki nendaba ekintu kyenneewuunya nga wetumunzika gwakimanyi teliyo omuntu ogenda okugulira ekintu naye ate nakubako nenjawulo ng'oyagala kiwaye ekyemutwala ndaga nti ekyo bakiseera kyera kitundu kigule nenjawulo naye agikole ki agitwala mami namugondezaamu nnyo kubanga yali ayamba nze nemuga nti emmotoka tujja kugifuna eno nga siya sente nyingi ng'ate nnungi yani tuginoonya nitugigula ati twevuga tusobola okutuuka awantu wonna kusimba eddagala ku malaalo ekyanetagisa gambambu ate buli anzibuwalidde angalizibuwalidde nteeka mu buutu okugenda okuloga ebibanja ekibanja kyange bakibbamu emmere nga tujja tukisimbamu eddagala tujja na motoka yaffe janyanguyiza era yangondeza obulamu so n'olwekyo sinaba kwogera nabo bambi ngaotonaba kunfuna gezaako nnyo ojja kunfuna awulira nga toli wa buvunanyizibwa nga ebikuluma si byamaanyi tonoonya waliwo abakuli okumpi awo mwattu buli kyalo kiriko abasawo niweekanga omuntu tagenze ku musawo we okukyalo kye ng'agenda atagala anoonya weewala mugendeko abasawo bamwe ab'okubyala bajja bayamba ate mu bwangu bakola lwakuba mwe temubawa budde mubalabanga abatali b'amaanyi mubawe emirimu mwabuli ebyemwagala ekibatta nti mugendeyo mwagala bingi naawe omusawo yenna ndaba omulwadde wabeera zze ng'alina ensonga 10 kwatako etya emugifiireko bona ogikola ajja kusanyuka okusinga ozikwata awamu zonna bwe ziti nina kino n'omuga nti byonna nja bikola ajja kukukyawa olw'ensonga bijja kukulemerera neyanziza nnyo neyanzeege webale wano wenkolera emirimu gyange ate nakati era munsanze mu mikolo nakati nkyakola lwakuba nti siyinza butakuwa budde ng'ozzeeko wendi
Alright, tweyanziza ddala babadde bamuyita omulongo wa Swansubuga okuva Rweza Mukono gyasangibwa gyasinziira okubaweereza naye nga webale kunyiriza mulimu. Omulimu gulabika naye gulabikira bulungi. Webale kukolera wanyirira. Nange kinsanyusa. Kale tunaddamu ne tuwuliziganya. Wow, neyanziza nnyo.